Hello guys, mugamba mutya kasubire nti muli fine. Baniriza nyo wano ba mkwano ku Flora Hand Faces. Atana ba ku subscribing nga mkwano mukusabye subscribing. Ne ya subscribing da katonda ko ekyo singo okwagala. Video ebe ku mide mkwano likinga video, sharinga ate commentinga. Ba mikwano. Go wenna. Ngoli nkuba cheyo. Vidi ene gende kubuli nkuba cheyo yenna. Na yengo ine mbeera joyitamu. Awuoli kumulimu. Nga kwe gamba nawe mu butuufu okwenda n'otuuka ekiseera ne wenyamira muli mutima. Na yenga ate oluusi nga ne contract oba yakatandika. Ng'otandika kutandisa contract eyo. Oba ngona atero jitusa makati. Na yenga ate. Wajja n'ebigendererwa. Tinjagala kola kino, tunjagala kola kino. Na yenga. Olimu enyamivu. Mukwano. Okugwamu amaanyi. Si kye kikulu. Wabula gwe oyina okwegumyanga gwe omuntu. Nti adresiti, wembanga najirire ebintu bina okukolebwa. Nti wembanga ati esawa zino, nti kontrakti webe weddeko, ebibiri biwedde. Okiwulira? Ne wodde Uganda. Mukwano olaba, oyinza okuba nti waina byoyitamu Uganda. Ng'embeera wavaayo nga si nnungi. Okitegeera. Oba nga yali bwetyo bwetyo nga nnungi si nnungi nnyo bwetyo. Naye nga oyina ky'oyagala okwongera okugattako ku kye wali olina. Mukwano w'oddayo Uganda bw'oti. Nga tolinaamu wadde akasente. Mukwano Uganda etunyiga nnyo ffe bankubakyeyo nga w'okiwulira. Kw'otadde okwogerera waliwo okwogerera nti oba tolabise nti olina ssente. Omanyi osobola okupretendinga nga gwe olina kyoki ky'omaliriza. Okitegeera. Mulimu abaana nazimba ebintu oba nazimba n'akola bizinesi ze naye nga tosobola kumanya. Okitegeera. Era ng'asigadde takyuse nti obadde awo ayambala engoye ez'ebbeeyi ayambala engatto ez'ebbeeyi nedda. Nasooka n'amaliriza ekintu kye n'akiggusa. Okitegeera. Abantu ne boogera nga talabika ng'ava ku kyeyo ng'alabika bulala oba okitegeera. Naye ye ng'ayina ki kyatetenkanya bagenda okuwulira ayina amaka. Yalina abapangisa. Yakola ekiduuka ky'amaanyi. Oba kitunda ki. Oba okitegeera. Naye mulimu ate okwogerera ng'ate ekituufu kyekyo tolinaamu. Nga naawe ogenda ate mu bantu be waleka e Uganda. Ate nga oyagala bakutaase. Ekintu ekyo kiruma nnyo mukwano. Kiruma. Abakyala ba X. Nga waleka ba ex e Uganda n'ojja ku kyeyo. Ate n'odda e Uganda. Ate n'otandika okuba kubira essimu. Mumpeeyo omutwalo ogukuyise mu lunaku. Oba okitegeera. Nga mbutuufu na akokulya tewali. Mukwano. Gw'oba oli awo ku mulimu. Ng'embeera tetwala bulamu. Omanyi waliwo okuba nti embeera ng'etwala obulamu. Awosobola okudde waka. Okitegeera. N'owanika. Newe ebanga embeera tetwala bulamu. Mukwano. Ogira opuushinga. Opuushinga. Kubanga. Fenna kyekimu bakadama bannange. Ebizibu ebisinga bye tusanga mu biyumba. Fenna byebimu. Kubanze ntera okuteekayo video. Naye ng'ate. Ekintu ky'oyogeddeko ebiseera ebisinga nga n'aba bakadama banne bakomentinga
babifuna. Babifuna. No gamanti banange. Te obera umuchiumba no gama banange sirinze ka. No ogumane wegumya gwengo omuntu. Kuba gwota wote gumye mu mutima. Oline waba gunayira nakwa mune guma. Ebisere ebisinga. Omutima gwe gubate gwegumiza togenda kuguma. Mufuna bulungi. Naye onaabeeramu n'akasente ng'olina bw'otandikira e Uganda. Uganda ejja kukola ki? Tejja kunyiga nnyo. Nti ne bw'oba tolina by'okozeeyo, olina kapita akuzze ewalala w'onaakolera, tejja kunyiga nnyo. Bw'oba mu nsi endala oba mulimu omulala, tojja kukosebwa nnyo. Okitegeera. Oba okoze bizinensi Uganda n'osetolinga e Uganda n'otetenkanya. Ate business say soko ojibale. Wowo ojitadde. Abantu bayitawo we muli abantu. Business say ojotadde osobola okugamba nti njagala kola hardware. Hardware n'ojiteeka mu kitundu nga kyakula dda mukwano nga tebazimba. Tebakyazimba biri awo. Okitegeera. Ng'okitadde mu kintu wafu. Ng'ekitundu kyakula dda. Ng'ekitundu kisaanidde baba abatunda sukaali. Okitegeera kuba baba tunda sukaali abantu baba munywa naye obaba nga tewakyali wazimbibwa mukwano kadwe yasana eyo mu bitundu ng'abantu baakola ki ebitundu ebyo ebikula obukuzi okitegeera abantu bakyazimba awo ojja kufunamu adwe naye okwo ogiteeke ogituuza owantu nga wonawona wajjula dda emizigo gyajjula dda. Osegera mukwano. Webe kusaze osoka kwetegereza business kije njagala. Mukifo kye njagala wanina atambula bulungi. Sente zange tezituule. Yekyo genda okola okyagala ku mutima. Oba okitegeera. Kwesoka wetegereze. Sente zo tezifa. Osegera. Uganda eunyuma nnyo ng'olimu akasente. Buli aliyo agamba w'ojja ng'olinamu ng'ate omanyi ekyozikolera. Tekunyiga nnyo naye ate w'ojja nga toyinaamu. Mukwano ne w'oba oyinamu katono. Ng'odda e Uganda osobola okuddayo naye ate kiruma nnyo nga tolinaamu. Nga tolinaamu wadde. Mukwano sigala ng'opuushinga topowa. Topo wa, wachive chiyumba chiganyi, chongolaba chiganyi, mbele ganyi, yao. Osobola okuda kofisi no chuse chilala. No genda ngo inaka entandi kwa. Wogubango mubili gucha osobola okukola. Wombango mubili. Nga omanyi walu okubanti, omubili na woka kamukake. Ngorede waluwala luwala da. Okitege, ne wobango ochali na amanya gakola. Ogenda n'okyusa ekiyumba. N'osobola okukola ki? Okutuukiriza ku ki wajja okukola. Ne w'oba tokituukiriza nti oba wajja kukola kinene. Ne w'oba oyinayoko ka haafu osobola okugenda e Uganda n'otetenkanyiza okwo. Okitegeera ekintu ekyo? Ebizibu ebiriwo ennyo. Osobola okuba nga we giba mirimu. Osobola okutetenkanya emirimu egyo ne gitakumenya nnyonyonyo kuba ffenna tugikola bakadamu ffenna tukola. Oli ne waba alina fuleemu aba akola. Oli ne waba talina baana nga alina bakulu aba akola. Ow'omukadde aba akola. Nze mbabuulira. Ffenna tuba tukola. Gw'olina okuteekamu nti ffenna tukola. Naye olina emirimu egyo ogitetenkanya. Ogitetenkanyizza otya omugongo. Obutakufa mangu speed. Okitegeera? N'osobola ate okubeera munaka onogenda Uganda n'akasente. Ate beeramu ng'osevinga ne bw'oba ofunye gundiyo nga nnungi owantu w'okolera nga walungi ne bw'oba tolina kiyumba. Okitegeera? Nga tuli mu kiyumba naye ng'owantu bakama abo balungi. Mukwano teweeyibaala. Oba olina okuba nti osevinga.
ode Uganda anti oyinza okugamba omwezi ogujja bajja kumpa sente bajja kumpa nina okufuna mukwano gwe no spendings okitegeera ebitaliimu n'ebiriimu mukwano oba olina okwebeerera mu kasente n'osevinga n'osobola okudda ewaka oba si kuba oluusi bisobola oluusi okugaana okitegeera ng'olina kudda waka naye ozeeyo otya Uganda enyiga nnyo nga tolinaamu bw'otandikira bw'ava kudde ku kyeyo mubeere bulungi atanaba kusubscribinga kusabe subscribinga ate wumala okwoneka dentoba atadeyo video funa notification mbaagaliza birungi byereere.